Haleluya, haleluya, haleluya. Omulokozi Yesu yebazibwe aweebwenye ekitiibwa atenderezebwe. Twebaza Katonda olwa program gye yatuwa eya Health is Wealth ne Musawo Hilda. Mukama waffe Yesu yebazibwe aweebwe ekitiibwa nga situnnaba kugenda mu program yaffe eŋŋanzi era ennungi katwewombeekeko tusabe. Haleluya. Katonda omulungi, Katonda omwagalwa, Katonda ow'ekisa, tujja maaso g'okukwebaza, okukugulumiza n'okukutendereza. Tukwebaza olw'obulamu bw'otuwadde, tukwebaza olw'emmere gye watutondera erimu ebiriisa emibiri gyaffe. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza era tukwebaza ku lwa Musawo Hilda okubanga atusomesa engeri gye tuteekeddwa okulyamu, engeri gye tuteekeddwa okubanga ate tumanya eddagala lye wateeka mu birime bituyambe okubanga ate tubeera balamu bulungi nga tukozesa emmere gye wateekawo, emmere gye watutondera. Weebale Mukama, weebale Katonda waffe, ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza nga tuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe, amiina. Gwe naali gy'oli yanguwa, funa akatebe, tuula kalira. Musawo yatuuse dda mu studio za Canaanland Family okubanga ate atusomesa. Haleluya, amiina. Musawo, genda mu maaso, akazindaalo kaako. Abooluganda, mbaaniriza mu session eno eya health era nga tulina eddakiika ntono tuveewo ate programu endala zigende mu maaso. Mbadde mbasaba tuyite mu bwangu nga tubuuza ebibuuzo. Jjo mpoza ekibuuzo kyenzijukira kyekyamazzi aga taapu nti ate go gali gatya. Amazzi aga taapu Butuufu National Water and Sewage Corporation etukoledde omulimu gw'amaanyi era gwa ttendo okubunya amazzi ago buli kanyomero, buli katundu, naye amazzi ago gabeera treated with chlorine. Ate era still ne pipes ze baaga transportingiramu okutuuka we gayina okutuukako. Muganda wange, those pipes contain some chemicals of which pipes ezo zibeera ziri outside the soil oba ziri in contact with light. Kati ne twesanga nga some ebintu ebimu biva mu pipe oba obutu obumu obwakozesebwa mu pipes ezo buyingira mu mazzi. Kale ne tunywa amazzi nga it is not 100% safe wadde oba ogafumbye. There is only one water which I know that is healthy and contain our life, that is well water. Thank you. Oluganda, nyongera okubaanirizaako Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo nga bwe twabadde ku kyokuyiga ekyajjo. Abaabaddewo jjo baabadde n'ebibuuzo naye sofa ndowooza tebalina bibuuzo kati. Kati katugende ku kyokuyiga ekyolwaleero. Baganda bange, tukyali ku introduction, jjo tetwasobodde gimalayo olw'obudde, ate era ne leero tugenda kukoonako katono bwe tutyo mpola mpola kasita buli lunaku tugenda kubeera nga twogera ku kye bayita health. Kati ekyawandiikibwa kyentaddewo kaakano kiva mu Daniel chapter 1 verse 11 to verse 15. Badde manye ntandikira ku 12 naye kale katutandikirawo ku 11. Egamba etya nti Daniel n'alyoka agamba omusigire omukulu w'abalaawe gwe yafuuza Daniel, n'Akonaniya, Misayini ne Azaliya nti okeme abaddu bo ennaku 10 nkwegayiridde, batuwenga ebijanjaalo okulya n'amazzi okunywa,
amaaso gaffe galyoke gakeberwe w'oli n'amaaso g'abavubuka abalyanga ku mmere ya kabaka era nga bw'oliba okole bw'otyo eri abaddu bo. Awo n'abala katusooke tukomekaawo ku lw'13. luno olunyiriri lulaga nga Daniel baali bawambiddwa era nga babatutte mu babuyita busibe bunyage mu nsi endala. Weewaawo bwe batuuka eyo kabaka yalagira nti abavubuka bonna abaggibbwa mu nsi ya Yuda bateekebwe ku mmere ya kabaka, bwe batyo nno basobole okulabika obulungi. Bwe wayitawo ennaku ebbanga eggere kabaka ajja bakebera alabe oba bafaanana bulungi mu maaso ge. Bwe batyo nno omulaawe wa kabaka oba omukulu w'abalaawe bw'atyo bwe yali naye agenda okikola nga ekiragiro kya kabaka, naye Daniel bambi n'amuyitiramu n'amugamba nti ffe totawaana tuwa mmere ya kabaka, neera tukeme n'ebijanjaalo awamu n'amazzi ffe tunywe era tulye n'ebijanjaalo. Bwe tutyo ennaku 10 zokka ekiseera kya kabaka kijja kuba tekyennatuuka, ffe osooka otukebere ojja kulabawo enjawulo. Kale nno baganda bange, bwatyo ennaku 10 bwe zaggwawo nga Daniel bwe yali amusabye, omukulu w'abalaawe n'akomawo okubakeberako alabe ddala ebijanjaalo bibakoze bulungi okusinga bali ababadde balya ku mmere ya kabaka. Kale bwatyo bwatuuka tuyingire ku lunyiriri olw'14 tulabe. Olw'14 lugambye nti awo n'abawulira mu bigambo ebyo n'abakema ennaku 10. Awo ennaku 10 bwe zaggwa amaaso gaabwe ne gafaanana bulungi era baali nga bagezze omubiri okusinga abavubuka bonna abaalya ku mmere ya kabaka. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Bw'atyo nno Daniel ne banne ababiri bwe baali emmere y'ebijanjaalo, ffe gye tuyinza okunyooma nti kulya bubi, mazima ffenna tumanyi ekibeera ku mmeeza ya kabaka. Emmeeza ya kabaka kubeerako wayini, kubeerako ebifi, kubeerako ebyassava ebisiike n'ebitali bisiike, ebirongoofu n'ebitali birongoofu. Kati ffe mu Uganda ekitali kirongoofu tulaba embwa biki, kati ate oyinza okisanga ng'eri si kya muzizo ng'era kirongoofu. Kati we tuyinza okugambira nti oba oliawo emmeeza yaliko ebirongoofu n'ebitali birongoofu. Jjukira bano abaana ba Isirayiri baali beesosola oba beesosola mu byokulya. Bw'atyo Daniel bwe yagaana okulya ne banne ababiri bwe baagaana okulya emmere eyo. Bwe yagaana okulya mu nnaku 10 omulaawe wa kabaka bw'atyo yakomawo okubakeberako okulaba bafaanana batya okusinziira ne ku bali baawe emmere ya kabaka, okubasanga ng'olunyiriri olusembeyo bwe lugambye nti nga bafaanana bulungi era nga baali bagezze omubiri okusinga abavubuka bonna abaalya ku mmere ya kabaka. Waliwo olunyiriri ate eri mu maaso olwogerako nti nno amagezi gaabwe n'okutegeera kwabwe kweyongera. Ndowooza ate olwo ndi wakuluwa nkya olw'ensonga y'obudde, njadduleeta nkya. Kale bwe tutyo bwe tulaba nti newankubadde kabaka yali ng'ali ebyessava ebirungi awamu n'abantu abalala bonna, naye ate omwana Daniel yali amanyi pharmacology ya Katonda. Amazzi, ebijanjaalo, nsigo ya mu ttaka ewa amagezi okutegeera awamu n'okumanya. So kyotayinza kusanga mu mmere ey'essava ey'emmeeza ya kabaka.
Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Oyinza okwebuuza nti eyinza kuba atya nga teriimu birungo, kati olaba beans they contain protein ne meat containing protein. Naye ate protein ali mu beans ali so vital okusinga protein ali mu beef. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Nti teri musawo yali akugambye nti okusinziira ku mbeera gy'olimu va ku bijanjaalo, naye ate asobola okugamba nti okusinziira ku mbeera gy'olimu va ku nnyama. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Muganda wange weebale olw'ekibuuzo ekyo, kiwulidde bulungi. Ng'era bwe nasoose okubasomesa ku kimera, nti ekimera bw'okigabirira amazzi ne kibeera n'omusana ate ne kitabeera na mpewo, ekimera bw'okigabirira n'empewo n'okigabirira n'omusana naye ne kitabeera na woota, kikala. Ebintu ebina byonna bitambulira wamu. Nababuulidde ku kimera nti ekimera ekiri awakapa n'ekimera ekiri awagimu byekikuwa, bino byekikuwa ebiri awagimu, ate awakapa si production si bwebeera ng'eri awali fertilized. Kansuubira ekyo kitegedde. Kati ogambye ku bantu abali ku kyeyo biki bye balya ne bino ebyokulya kunywa, kiri advisable okusooka n'olyoka onywa amazzi, oba si ekyo n'osookayo amazzi. Kati wano mbeera mu busawo, kubanga ekyo ate tekyawandiikibwa mu Bayibuli kukibaleetera. Kati wano mbeera mu famasi y'ensi, so si pharmacology ya Katonda kuba ekyo teyakyogerako, naye mu famasi y'ensi omuntu scientists balaga nti omuntu olina kusooka kunywa amazzi, then after 5 minutes take your food. Kansuubire n'ekyo nkizzeemu bulungi. Abali ku kyeyo biki bye tulya? Nze live example, ewaka nali ndya healthy diet, nga ennyama njirya lumu mu wiiki, enkoko njirya lumu mu mwezi oba n'obutagirya. Bwe ntuuka wano bwe ntyo natandika okulya enkoko buli lunaku, muceere enkoko. Ate nga nze neefumbira. Baganda bange nalwala era wenjogerera, sirya nkoko, sirya nyama. I only use vegetables and fruits. That's why navaayo nange nensuggestinga nti at least nsobola okulabula bannange ku information gyenfunye ate ne experience yennyini gyempiseemu, ate abalala balime okugiyitamu. Kale sister, ng'olya enkoko, ng'olya ennyama, nga bw'ogyagala fried chicken, pizza, biki birye n'obwegendereza, ng'omanyi nti tebiriimu bulamu. Yes, nagendererako ku history y'Abawarabu bano balinga balya healthy food, naye eventually western food yajja ne batandika okulyanga packed, kangambe packed food like meat, like chicken, mu kifo kyo eziva ebweru, ezo zituna ndowooza nammwe muzirina mu mafridge, of which they are treated, they contain so many things, chemicals they are there. Nera bw'ozisomako mulimu benzonate, simanyi mulimu biki. In fact ndowooza nandigenze na mu fridge ne mbasomera byonna nga bwe biri, ne mumanya nti those things which they put in there, they are not good for our lives, most especially we Africans abava mu nsi yaffe ng'emibiri gyaffe gyamanyiira okulya ebintu ebiri healthy. Mpozi nga bw'obeera mu Uganda gwe tolya bintu biri healthy, naye nga bw'obaayo ng'olya ebintu ebiri healthy, bw'otuuka eno oba olina okulwala, ate olumu n'otakimanya, bw'otyo ne weesisinkana nga tofunye obuzibu obusingawo. Weebale nnyo.
Muganda wange obuuzizza ekigambo kirungi nnyo ekintu ky'emmere nti waliyo emmere enfu n'emmere ennamu. Kituufu nnyo nti gye kiri, naye era nga bwe tugenda okugenda mu maaso nga tuyiga tujja kulaba nti tujja kugenda lwakuba nti twakatandika tugenda kuyiga ku mmere, tukwate kimu ku kimu, ebirungo kimu ku kimu, buli kimu tugenda kikwatako okuyita mu puroguramu eno. Mbadde nkusaba obeere mugumiikiriza, buli bwe tusoma ku kintu omwo kye tusomyemu ky'oba ojjamu ekibuuzo, kubanga buli mmere kakabeere katungulu tujja kasomako, kebeere ennyaanya tujja giyigako, kakabeere kanzaali era tulabe kanzaali ki ke tulina okulya oba ke tutalina kulya. Beera mugumiikiriza. Kati obuuzizza ku ky'emmere ennamu n'emmere enfu. Kituufu nnyo, ebiseera ebisinga tuwoomerwa emmere enfu ate ne tukyawa emmere ennamu. Emmere efiira mu nfumba efa etya? Butto gwe tukozesa mubi eri obulamu bwaffe olw'ensonga it contains cholesterol. Oyo cholesterol ayingira mu blood vessels zaffe bw'atyo n'atuleetera endwadde ez'enjawulo. Ate era still ne bwe tuba tukozesezza oil omutuufu like olive oil, coconut oil, ate era olumu tumanyi omufumbako which is not good. Kati emmere enfu yeeyo ekozesebwa ebintu ebifu ate era n'obifumba bubi. Kankuwa ekyokulabirako baganda bange, tuwoomerwa piraawo. Naye piraawo afumbibwa atya? Bateekamu butto, butto n'anyooka n'omukka, olumu n'aleeta n'omuliro waggulu. Bwe butyo nno ne twekanga nga tutaddemu obutungulu, ne tuteekamu ennyaanya, era still ne tubirinda ne bisiriira bisobole otukolera kkala ya piraawo. Emmere eyo gy'ogenda okulya okutandikira ku butaalimu butwa, akatungulu n'ennyaanya obifudde butwa, bw'otyo n'oteekamu omuceere guba gwafuuse dda butwa, n'oteeka ekintu mu lubuto lwo ekigenda okutta mpola mpola, era bw'okikozesa buli lunaku tojja kusigala kyekimu. Emmere ennamu yeetya? Y'emmere efumbiddwa ku muliro omusaamusa, moderate heat. Ate bw'oba nga ovudde ku moderate heat, nti eyo emmere yeeri ku heat with saucepan and food. Naye kati ku mmere yaffe ey'ekinnansi like ettooke eribeera steamed, eryo ddyo ne bw'oliteeka ku high temperature, olw'ensonga emmere eyo it is just steamed, neera it is 100% healthy. Mukama waffe Yesu Kristo akuwa omukisa ng'otegeera ebigambo ebyo. Kale katwogereko ku kye bayita epaapaali olunaku olwaleero. Kansuubire ebibuuzo biweddeyo byonna. Epaapaali lya mugaso okuviira ddala ku kikoola, otuuke ku paapaali lyennyini, otuuke ku busigo obuli munda mu paapaali, otuuke ku mirandira. Byebyo bintu bina bye tugenda okulaba eby'omugaso ku paapaali oba omuti ogw'epaapaali, nti guyina ebintu bina oba eddagala lya bintu bina. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Naye nga tugenda kutandikira ku popo fruit. Kale katuyige ku kye bayita ekibala eky'epaapaali. Epaapaali kintu kirimu oval shape. We can define it as a fruit. Neera nga tulaba fruit eno munda ebeeramu obusigo,
munda ebeeramu obusigo bw'etyo nno bw'oba oyagala okulirya waggulu wabeerayo obukoloboze mw'oyisa akambe n'osobola oddisala obulungi bw'otyo nno obusigo n'oba nga obuggyamu bulungi. Kale katulabe emigaso egy'ekibala ekyo. Weewaawo obudde bwe butusobozesa tugenda kulaba ate ne ku busigo butuyamba butya. Ekibala kye bayita eppaapaali bw'okirya kiyambako ku oba kireducinga risk ya heart disease. Bwe tubeera nga tulaba kyekireeta heart diseases, ebiseera ebisinga sodium intake yereeta heart diseases. So ate bw'otekinga ennyo potassium tugisanga mu popo n'ebibala ebirala oba n'emmere endala. Kale nno bwe wettanira ennyo popo tufuna kye bayita potassium, bwe tutyo ne tureducinga ekirwadde kye bayita heart disease oba obulwadde obw'omutima. Ekirala kye tufuna nga tulidde eppaapaali liyamba okureducinga risk of cancer. Weewaawo kansa kyeki kansooke nkyogereko. Kansa bwe butafaali obufudde, naye ate obutafaali obufudde ne bulemera mu mubiri, kubanga buli luvannyuma lwa nnaku is it 3 days buli muntu afiirwa obutafaali oba dead cells zibeera eliminated from our bodies. Naye obutafaali obwo obufu bwe bugaana okuva mu our bodies bwekuŋŋaanyiriza awantu ne bufuula oba ne buteekawo abasawo kye bayita kansa. Kale therefore bw'oba nga okozesa nnyo popo obeera oreducinga ku risks z'okufuna kansa. Ye popo ng'ekibala kiyambako okuggyamu dead cells ezo mu mubiri gwo obuteekuŋŋaanya kukola oba kirwadde kye twandiyise kansa. Neera nga tulaba nti papaya akozesebwa nnyo okukendeeza nti akusanze oyina kansa, akendeeza ku kye bayita prostate cancer, akendeeza ku colonal cancer oba colorectal cancer oba uterine cancer ne breast cancer. Yes, kituufu nnyo ne breast cancer reducinga in case okozesezza nnyo eppaapaali ng'oyina ebika ebyo ebya kansa. Omugaso omulala gwe tufuna mu popo, eppaapaali liyamba abalwadde ba sukaali diabetes. Omulwadde wa sukaali kyetaagisa nnyo okulya, naddala oyo ali ku type 2 ye sukaali azze obukulu ye type 2. Amuyamba nnyo okubeera nga reduced. Neera tumanyi nti okuyita mu mmere sukaali awonera ddala. Naye papaya ayambako okureducinga ku insulin levels mu muntu. Ekirala nti papaya as a fruit helps in aiding digestion. Bw'olya eppaapaali kizibu nnyo okusangibwa n'obuzibu bwa constipation, enfulumayo etereera. Era ng'omuntu akozesa nnyo papaya kibeera kizibu nnyo okufuna, simanyi ekyenda kyegasse, ekyenda kyekutte, ate sifuluma bulungi, ate mmala ennaku 7 sifuluma. Ng'okozesa papaya ekintu ekyo tekisobola kutuukako. Yes, papaya reduces blood pressure. Nti bw'obeera ne blood pressure weetaaga okwettanira nnyo papaya.
towonera ddala naye ate akuyambako obutabeera nga buli ssaawa pressure yo eri waggulu. Jjukira twayize tumukago eddi akasoose tulabye nti papaya reducinga ku risk of heart disease whereby cholesterols are washed away. That means nti ne ku blood pressure eri waggulu neera mubeeramu obuzibu bwa cholesterol oyo kati then cholesterol bw'ayozebwamu kitegeeza your blood pressure will come to normal, yes, say no more but normal. Papaya tugikozesa nnyo mu kukola akasusu. Mu muntu alya eppapaali aba n'akasusu. Bw'oba oyagala okufuna kakala naddala ffe abali ku nakyo ate abali black, papaya eno ffe tekitwetaagisa kugenda kunoonya bizigo byetwerusa. Papaya akuyambako okulighteninga kasita oba ng'omukozesa nnyo, for example ng'omukuba mu juice ate n'oteekamu oba oliawo ebibala ebirala ebyefaananyiriza kala eyo, weekanganga langi yo egenda etereera. For example mu papaya omwo n'okubiramu emiyembe bw'otyo nno n'oteekamu kalemoni katono nnyo. Akasusu ko kaba kalungi ate era ng'okoze ne kalightening akatono. Era bw'oba oyagala kabeere nga keeyongerako osobola okuteekako face scrub oba eyo gye tuteekako n'obirindako for 15 minutes ku lususu lwo. No obiblendinga bulungi nnyo papaya yo n'oteekamuko ka lemon, n'oteekamuko what else, oteekamu ka lemon katono n'oteeka ku lususu lwo bw'otyo nno. After 15 minutes n'onaazaako facial yeeyo gy'otaddeko, akasusu kagenda kudda buto abadde ow'emyaka 3 ogiteme paka ku myaka 2. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Nga bwe tulabye nti kakola olususu era ng'olususu lwaffe lulimu kye bayita collagen oba okubeera nga olususu lwo lukwatidde wamu okuba nga tokaddiwa. Bwe tutyo tulaba nti emyaka gye gigenderera collagen egenda ekendeera, bwe tutyo ne tufuna wrinkles. Naye ate bwe wettanira ennyo papaya olususu lwo ludda buto. Collagen zibeera zijja mu lususu lwo ate ne luddamu ne lwewumbako oba ne lukendeeza ku nkanyanya. Kyekirala papaya as a fruit eyambako ku nviiri. Enviiri zo ne scalp ne bibeera nga birabika bulungi olw'ensonga mulimu oils eziri vital for our scalp and skin. Bw'olya kale katugende ku kintu ekirala, tugende ku kye bayita seeds. Seeds bw'ozijjangamu muganda wange tozikanyoganga olw'ensonga zino wammanga. Ensigo ezo z'olaba zirimu ebirungo ebituyamba ku kidney function kye bayita ensigo. Nga tonnalwala nsigo muganda wange tolinda kulwala. Kyekyo lwaki Katonda yatuwa emmere ey'obutonde tubeere balamu tuleme kulinda kulwala ate tugende simanyi batudonetingire kidini onoonye owooluganda owayenyambayo ne kidini emu. Mukama Katonda yatutegekera entegeka ennungi kyova olaba nga nasoose nabyawandiikibwa. Kale nno muganda wange ng'oyagala okubeera ne kidini efunctioning obulungi wettanire ennyo kye bayita papaya. Ekintu ekirala kye tulaba ku busigo ate kye nayagala ennyo nga sinnaba kutuuka ku kirala kyonna, it is a family planning. Obusigo obwo bw'olaba muganda wange family planning y'amaanyi nnyo ku baami ne ku bakyala.
ekyo sijja kigenda nnyo so deep olw'ensonga mukama alimala kumpa mwami nenkigezesa nange needaba enkola yaakyo naye nga ba scientist balaga nti okwekkatira pills n'okugenda ku mayiso ago agatuleetedde ebizimba mu lubuto agatuleetedde kansa mu mbuto kubanga amazima gali nti tebiri mu bulamu for meanwhile bisobola okutaasaako obutafuna bulubuto naye bireetera hormonal imbalance kyekyo lwaki olaba nti oba tosobola kufuna lubuto naye with the hormonal imbalances mulimu endwadde zino wammanga cancer heart failures ebyo byonna biri mu pills oba all contraceptives oba family planning methods tebakulimba nze nkiyinako bwino. Yes, kati nga tukyali ku kya family planning tujja kuyigako ekintu ekimu ekirala eyo maaso ekyo kyo nkikkiriza kubanga waliwo eyali akiŋŋambyeko nti kyakozesa lwakuba leero si kye tuliko naye nga nja kibabuulirako nga nayo family planning lwakuba nti nze sigigezesangako. Kale tugende ku kintu ekirala ekya seeds era ziyambako ziri mu properties eza anti-cancer bw'ozirya ziyambako ku kansa era it was yesterday nababuuliddeko nti nalaba ka video ng'omwami atema amapapaali ate on top of that yayina buseeds nga bungi kiteekwa okuba nga naye akimanyi nti namwo mulimu property